Abenti ne bagamba nti ffe nti tujirira ddala kabe supu kebe ennyama. Ebyo gwe wanuuza bibyo eyo sharihi naye waliwo kye bayita ki naswino. Kati bw'otandika simanya nnyama simanya biki naye nja kugamba nti ndya nsiike sirya mbisi. Eyo nnyinnyonnyola naye ekigambo ekikulu nti bwino kati bwino ennyinnyonnyola za njawulo. Naye bw'obanga obuulira abasiraamu nga bakuŋŋaanye obalamira okutya Allah ddala owulira ky'obabuulira naawe ky'oyogera okitegeeza oba wakwata kikwata. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن. كتوفو كسومي نا يا مكرو غفود يوبو غفولي لابا غبيكينز وباتو أشماني لابا ماني لزي ويكتيو انتي شافو كانتي إمامو بلي أسازي چا چوغيرا وكو چوغيرا چلالا نوكو چنيو نيو لابا سلام با جتغير. وما أرسلنا من رسول إلا bilisani qawmihi. Fete tutu mamubako kujia kutu waga labira imamu bilisani qawme. Ngoru limiru abantu balu tegira bulunji. Limadha liyubayina lahum. Abatunyo nyolele nsonga. Fayudhillu Allahu mayyasha. Allah mubanyo nyosemu ayakaru kulonda bana yuja. Imamu oteeka okuba nga ofaayo nnyo okulaba nga ky'onnyonnyola abantu bakipiikinga. Kale n'olw'ensonga eyo Ibrahimu yayita abaana. Abaana ba Ibrahimu mwalimu Ismail ne mbeeramu ne Ishaaka. Ismail bamuzaalamu Hajara, Ishaaka bamuzaalamu ki? Musaara. Naye nnyinza okuyita abaana ne mpitiramu n'abaki? N'abazzukulu. Kati bwe bayita abaana n'omuzzukulu Yaqubu azaaliwa Ishaaka naye yalimu n'akoppa ku jjajjaawe ky'alikolanga naye azadde era yakola yakikola. Allah yagambye nti am kuntum shuhadaa, nandiki mwaliwo Bakuraishi mmwe, mwaliwo idh hadara Yaquba almautu. يعقوب مفعول به مقدم عن الفاعل والفاعل الموت مرفوع مؤخر. موالي وونغا يعقوب اساو يكفيتو سي اي يا تتوالي وو وابانت موالي ويبي علي ويبي كورو بي ابي نو ومراسو روكو غريبي غامبو بينجي نا يني وجمع ما سنجي جاغبو تيكي داغي سيكيكا غتاليكم فوفو Jekariwa buyali afa idh qala libanihi, yaita abaana be nawe ng'okikoppa ojja kuyita abaana bo si kumala gafa gafula. Abaana obasibiridde ki? Gw'owangadde mu buwangaazi bw'abaana bo oyagala batangaaza ki? Omusajja omu yawangaala fima akaana kablana mu mbeera ezaaliwo bwe yawangaala myaka 10 plus n'ayita abaana be yali ayina ky'ayagala obasibirira kabula al islam n'abaga abaana bange nze mpangadde naye mpulira nnyingi buse naye mumwe njagala kulondamu mu mutima gwe yali ayagala kulonda omuki omusika n'amala bawa testi gye yabawa yabagamba buli omu antwalira enkoko eno agisalire we batamulabira kamada hajikagwa kusulwa twaha engeri gye twagala ennyo ebyokulya bonna ne basala buli omu yeekweka we batamulabira esaawa gye baabawa ebizaggwako eza testi ne bakomawo ng'enkoko zitonnya musaayi okuggyako omwana omu yagaana ogisala ne bamugaa lwaki ggwe banne bogera bumusiru muzeeyi nagafe tugende muzeeyi anaatubuulira nze nnemye ne balowooza nti emiremye lwakukola ki abantu abamu batya okusala muzeeyi abuuza gw'osaliddewa nti mutooyi ate ggwe nti ze mukinnya kye basima nti ate ggwe wansi wa nayikunulo wansi nti ate ggwe mu kibira nti ate ggwe ebbali w'omuti buli omu naayogera ebyo bigula kiro saze
ngezo kulaba nga buliwa mba andaba Allah taina wa atalaba bobolo nda musika mwabo obo mulabyo banedda naye fetulo ndo musika ngatusinzira kuchi ono yali mu rusamizo oluwera yajja okudda mbigere ebyange si bye tukola tajja kubuzaabuza ebintu byabamuzi olondi yaddala omusamize nga ggwe woleka mu banno subhanallah muchocho okulonda omusajja ttaki wajalna lilmuttaqina imama otulondedde musamize titaata oli muzibu yajja okusobola okukuuma ebyaffe nageza okula nga mulimu oluntuntu lw'abamaseeka bano abavubuka oyo asaala ate naye naagira agatta abaganda nokugatta kyekye baba bayita abaganda buganda buli wamu agali awamu kakati bano baayagalanga okufa nga bamaze okubeera nga bafa batukuvu famire esigadde etya iza hadara yaqub almaut yaqubu ajali bwemala okujja yaqubu nabiyu min ambiyaillah abdun salih idh qala libanihi ma taabuduna min badi ngenda kufa naye baana bange mugenda kusinza ani nga nfudde qalu bamugamba naabudu ilahaka tugenda kusinza taata gwobadde osinza subhanallah kirungi abaana okukulaba alinsaanu yataallam biainaihi amaaso g'omuganda gali mu ngalo n'amagezi g'abantu mangi gali muki mu maaso kyalaba ku kitaawe ekyakitwali taata tewamulabanga bwagira oba kutegede kaakati abaana baalabanga kitaabwe ensinza gye yasinzangamu naabudu ilahaka tugenda kusinza gwobadde osinza wa ilaha abaika tukimanyi nti obadde otambulira ku buwufu bw'abajjajja bakitaabo gwe babadde basinza gw'osinza gwe tugenda naffe okukola ki ngaabakitaabaani iburahima jajja bulayimu twafuna omukisa twamulabako wa isimaila semayiri twamulabako semayiri taata waffe omuto ali makka tukakasa bulungi nti taata bye yalaamira sekakka bye yamulaamira wa ishaaka ne isihaaka gwabadde asinza ilahan wahidan tukukakasa muzeeyi tetugenda kusinza katonda atali omu tetugenda kusamira wa nahnu lahu muslimuun ffe gye tuli katonda oyo tuli basiraamu al isilaamu huwa al istisilaamu mutiiin au mutiiuuna lillah tuli bagonvu eri oyo gwe mubadde musinza bana ekyabbeeyo ba sikyabbeeyi si kyabbeeyi okufa nga omutima gukuli wamu nti abaana bange ndise basiraamu nga bwe yagaye nti falaata mutunna illa wa antum temufanga njagala mufe nga muli baki oyo jajja bulayimu kaakati bwe tumaliriza allah n'ayogera tilka ummatun ekyo ekibiina ky'abannabbi mukijjeeko mukireke teweewaanira ku nzikiriza y'abakadde bo nti ndi mwana wa mujungute omujungute yakola ebibye kola ebibyo tilka ummatun abo bamuzeeyi baleke baagira ki baakola ebyabwe kad khalad eyo umma yayita eyo umma y'abamuzeeyi temujeewaanira mugamba nti nze ne bwe siikole kasa jjajja yali nnabbi kasa jjajja yali mujungute kasa jjajja yali muwalimu yali biraali yali mukinjaje nga yajjako emitwe kyekikutaasa ggwe laha ma kasabat eyo umma mugireke egenda kubalibwa ebyo bye yagira ki walakum ma kasabtum nammwe tujja kuba balabyammwe bali byabwe naawe ebibyo tebyakitaawo tebigenda kukuyamba ebyakitaawo tebigenda kukuyamba abantu bangi nnyo wano mu Buganda okufaanaganako n'ebika ebirala akutegeereza ogundi ggwe oli musiraamu nti allahu akbar
jaja wange mboranyo nyoro busilamu bwe bakubuza busilamu bwo sala naleta jaja we nti yafira mutalo za dini oyo muleke bibye byali bibye babuza bibyo laisa alfata man yakulu kana abi inma alfata man yakulu ha anaza tiwebalira kubya kitawo yogera gwe kichooli ndaba kwa abantu abebalira nyumba kitabu ogeno mugambako nayo kayimbula baba seka bane abewabwe tasara kubulya abewabwe ewafenno sebu muganda wange yasaza n'abasilamu kuja la ilaha illallah ari koldi Kampala ari bukibuli ya bebaso kogene mak la hawla wala quwwata illa billah tina bakadde bafe basechi mwanyi abaso kogende makka bebatusomera ko bajungute babamberenge batusomera bamagato batusomera bani basajja bakulu mu busilamu bwawano wena ganti nze mva mu family ya magato nti magato nti ibutambala wanu ti tomu manyi ti kali obato mu manyi toyogera ku busilamu buleke subhanallah abo baleke byawe byagwa kati bibyo gwenga gwe nagamba wala tusaluna amma kanu ya'malun titugenda kubabuza kubyabali tugenda kubabuza kubyamwe olwalero bakadde baffe betulabye ko abasomeseza bakitaffe baseka kulumba rahimahumullah ne bakitaffe bwe batyo Allah yarhamuhum jami'an baseka kulumba bavange Kampala ne bajeni mityana ramadhani namba bahaji Ishaka bwe babaniriza bahaji Magala bakitamwe bajabiri bajajafwe nga basoma bazaidi bwekimanyi tinasoma ko nekitawo nga tusoma wano ffenna ndi taatawo era woba ogabira ebintu tondeka bbali twasomanga ne bamuzi basajja bakulu bakitawo ba ulama baagala ilmu nga tusomera wano bamuzeyi bajja ramadhani namba bagimala eno bahaji Ishaka balabirira bahaji Kaweesa nga tebagagga batatula mu ddalasa ayina obuvunaanyizibwa mu ttawuni akani kama tv galidiyo gaabantu ngaatula kuweeza irimu naye bwebaze Allah nabbi yagamba nti Allah asasira omuntu gwawadde obuwangazi nga wuyi naakola ebirungi bingi naye kati bakadde bannolowooza omanyi gye bali kati bali ku nabbosa mu kifo ky'okulongoosa akhira agigwamu awaanaata gwe weebaze Allah si bukaddi wange oli wano Allahu akbar ono kojjange babaali ababazzi bano bakafulu yatumbajjira n'emmeezi eno haji Kagwa yagana lisisuubya nti ajja kubajja bwati teyo mutwalo teyagukuwa abo baali batula mu ddalasa zino nga bwe babajja ebyaba mu kwenda yakolanga n'abazungu naye bwe bagandi yakolanga n'abazungu towakana naye gwe weebaze Allah obuwangaazi bw'okubuleeta wano Allahu akbar emirembe engalo wala tusaluna amma kanu ya'malun temujja kubuuzibwa ku byabakitammwe bahaji Kalifani bakadde baffe betulabyeko oyo taata waba Sulaiman bamuyitanga Hussein Matovu nga emawuledi eneebeere wa Hussein Matovu nga mitala temujja kusigala musiraamu muzeeyi Bagada yaine emmotoka yaffe ya role ya hino tuli nyaffe na tugenda kikandwa gagenda kaaba nze ku mawuledi kwe nasooka okulabira ku Sheikh Kamulege okusooka okulya ku elimu yange ya Sheikh Kamulege ya watata woyo muzeeyi atuteekamu ssente mu biseera ebyo nga mawuledi yeddiini twali tugyesunga tugenze kumala okusoma ngaate tukuba nkube anti munnange bwe bibabi baga anti babi kanyugira simanya kukola ki byadda na birimba batuweerera kusoma mawuledi twadda na birimba birala mawuledi eyo yansala yabakubanga ya mu busiraamu buno singa bwendi si bwendi okusinziira my feeling singa bwendi si bwendi singa mawuledi yali ya mu busiraamu abajjanga n'amataali naye engeri
babi kwa nyugira kulalira bazibumbira kola ki nyezikola kutya wala tusaluna amma kanu yaamalun timugenda kubuziba kubyaba muzeyi ba mwe mubaleke bali Allah yamanyi bye bakola buli omuwe ebirire mu ngagwe abakitegede agamba yakulu taala muhtajjan ala almushrikin min alarab abna ismail Allah subhanahu wa taala yali alumiriza abayizira abakafiri bamushrikin abo makka batabani ba ismail وعلى الكفار من بني إسرائيل نابالي بتبني بإسحاق بتبني بيعقوب وهو يعقوب ابن إسحاق ابن إبراهيم بأن يعقوب لما حضرته الوفاة وصى بنيه بعبادة الله وحده لا شريك له وأولي لانغا جالي مزوم مسالكو نايت أبانا بنا بلامي لبستنزاني فقال لهم نابا غامبا ما تعبدون من بعد بانا بانجي مجندا كسينزاجي اوامو نيچو nga akimenyi abana babadde basinza naye naye ayagalali yatmainna qalbi agwe mwaka kola kya kakunkuna abakutegede oruse kintu kinzo okubanga okiraba naye nga obulamu tutwa fabali myoizo okuyimisa enkumbi naye nga eri mwaka kankana wamanyo kuli madam kali gomanyi bya motoka ni moto kwizo jivuga nuli mwaka kaaba nikakumala ke michi no yagalo sibo maloka kolachi ni bwaba muchala mabavubuka abakwanyi muchimanyi burungi buli kana kumubalaiza bannamu njagalola iyo bunjagala kiwallahi billahi tallahi kwagali yaddalanga muwogo yogera amazima tu wallahi billahi tallahi erane bwebambaga gwolimu liyatma inna ndaba musika mulinga bagandi nabadde namu ebyafayo tujja tubiddamu omupolina alayi wali yayimba oluyimba layira oba okyanjagala tolujjukira ekigambo kulayira omuntu alayira di fi ilmi lbalaga baga nti omuntu okugamba nti layira wateeka okubaawo kyolabye okulayira kuno kwe kulinga obuti obunyweza enkumbi eri egira ki oli bwalayira nti wallahi billahi tallahi nkwagala n'okusinga maama abadde agenda omuwa ebiri oyinza omuwa ebiri otagenze muetaano okulayira kulinyisiza diguri niye bwomugamba nti layira naga nti sinza kulayira ekyo kiri obuyasa okiraba naawe agenda n'ogumu kitundu ebyo biri mbulamu bwaffe yagalagaana oba kutegedde aji kakubatayiza butabimanya byakubuulira bwe bifaanana kale si kirungi kweyagalira ku byakitaawo kola biki bibyo bagenda kuvunaana biki tebagenda kuvunaana byaki hadisi erimu 40 nawawe erimu akatundu akagamba nti man bata'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu omuntu emirimu gye gwe girikeereya ab'ekika kye abayiseewo tebali banakye bamuyamba bw'olisikatira ku road block tolowooza nti kitaawo lye yayiseewo oba kitaawo omuto oba mugandawo nti ayinza okugamba malayika nti nganze bwe mpisewo mute bagenda kukwata lulwo ab'ekika kyo tebagenda kuyisaawo yaddebo bali babayiseewo simanya kitegereka ki hadisi etegereka era nabiyuna muhammadi sala sallama yayitanga muwala we fatima mu bantu be yali asinga okwagala muwala we kuba abaana be bonna baafa nibasigalawo fatima abazzukulu namuzaalira hasan wa al husein owulidde naye yamugamba muwala nkusaba onsabe kyonna kyokola ki ekyaffe kiggwere wano kubanga enkya siina kyengenda kukuyamba subhanallah
nabbi muwala wa mugamba kigwere wano encha sina chengenda kuyamba ogenda kuba kululwo kati gwali yamba muwalao ebintu byatusomeri biba bibyo Allah mu aya surati an-naml aya nsanvu oba nsanvu mukaga wakati awo yagamba nti inna hadha al-qur'ana yaqussu ala bani isra'ila Qur'ani negenda kunyumya ku bayisirayiri sijja kunyumya ku baganda sijja kunyumya ku bakonjo basoga batolo wabula mwinanja kunyumya ku isirayiri mwina mwepimiro okwo oba ntegerekeka kubabo tunanyumya buli kika tetujja kukola ki Qur'ani ja kujula ababuluganda bakona abaki ngenda kunyumya ku kabireji Naye mwenna mujja kugwera mu ki? Kyenjogera ku ono mbanjogedde ku mwenna. Inna hadha al-Qur'ana, Qur'ani eno yaqussu ala bani Israil. Egenda kunyumya stole z'Abayisirayiri. Mwabalala muyingire mwambuleero omwo. Mulebeetera omwo. Akthara alladhi hum fihi yakhtalifun. Ngenda kusimbe esira. Kubye bafunanga mu obutakola ki orede ebikanyizibwa akote wali nsonga lwaki mbyogera naye ebifunye ebye bafuna mu obuzibu mu butabu byengendo okufocusinga ko focus yange genda kubera ku bintu ebyabalimu okwatagana naffe oleke obitunulira obitegeerula obusungu bwange obukola ki Gulwachi Allah lowoza alonze ba Isiraeli natalonda baganda natalonda bawananka ne ba Nigeria bachi kubanga Allah yawaba Isiraeli kyata wabalala Gulwachi era yabagamba nti udhkuru ni'mati allati suratul maida ya 2 ojjo kutegerera nti Allah yayagala batabani obaba zukuru ba Yakubu Uruwagari uruwari uruinja uro. Ya ganti, uzkuru ni'matallahi alaikum. Aba Israimu jukire kiengira cha Allah chi ya babu ndugu lako. Idhja ala fikum ambiya. Mwemu hafamu ba nabbi. Kituina yu nabbi mume.